Bado unako lwalero tuva tumalizo kwewandisa mbadde mu kifo kya kumwanjonyo kya kusatu era sikaluubiriziddwa empapula zaali zajjadda ne bazitunulamu era nenangirirwa returning officer era kati okusimbula ebigere bino ngenze kutalaga emiruka mwende gya Kawempe North Constituency okulaba nga ndeeta obuwanguzi obwo ku lwange ku lwabannakawempe ku lwabannakampala neggwanga lyonna kubanga sitwago gye tulimu yaggwanga lyonna. Kawempe siri mpya mu kitundu ekyomwenzi aliddwamu enkulidde naweerezaamu nga Lord Councillor n'empereza ekibuga nga Deputy Lord Mayor ate katigenda kukiweereza nga omubaka wa Parliament. Era ekifo kino kyenneesimbako mu kalulu akawedde returning officer w'omulundi ogwo ndoza erinnya lyange yalibuuka n'asomamu eddala naye ku mulundi nogenda kumbenga shuwa nti nno bansoma nga mpangudde mu Kawempe North Constituency ng'omubaka wa Parliament. Ebisooka ebitaano ebisooka ekisooka nti ekitundu ekyo nkimanyi bulungi baki nkikuliddemu. Ekyokubiri nkivuganyizaamu emirundi egiwerako nali Lord Councillor waakyo nembadde Deputy Mayor. Ekyokusatu nkozeemu emirimu mingi. Nze nsinze okuzimba enzizi, nze nsinze okulagana n'ebibiina by'abakyala n'ebyabavubuka mu sports. Nabwe kityo nnyina bulungi enkizo ku buli muntu yenna eyeesimbyewo. Mukulu waffe omu ye tulowooza nti nno ebbanga lyaweerezaako atuse okukola ki okubeera ng'awummula.